abajasi ba UPDF abaserikali ba polisi n'abamakomera okosaako abantu ba bulijjo be basibuddwa okugenda mu ggwanga lye Rwanda mu kutendekebwa okwawamu okw'amagye ga East Africa okutuumiddwa ushirikiano imara okw'omulundi ogwe 13 Uganda yakwegatta ku mawanga amalala nga Kenya, Tanzania, Burundi, DR Congo ne South Sudan. Brigadier General Fred Twinamasiko akulembeddemu ekibinja kya Uganda agamba nti okutendekebwa abasirikale kwe bagendamu kubwojiwaza mu kulwana entalo n'okulwanyisa obutujju. Participation in the 13th East African Community Armed Forces FDX is predicated upon a purpose and a theme. And in fulfillment of the purpose, the main objective of the FDX is to train partner states, armed forces, police, civilian component, and stakeholders in planning and conduct of an integrated mission encompassing four themes. Ye Brigadier General Alex Oluport akulira ebyokutendeka amagye mu UPDF agamba nti okutendekera awamu amagye nga East Africa kyongera okunyweza omukago gwa East African Community. Promotion and fostering of the East African integration. It also geared towards enhancing interoperability in joint planning and also in the conduct of operations. Major General Francis Takirwa amyuka omudomizi w'eggye ly'okuttaka asembudde amagye ayogedde ku kigendererwa eky'okutendekebwa kuno. Ono era ategeezezza ng'abajasi bwe bagenda okutendekebwa obukodyo obw'enjawulo era bw'atyo n'afalasira ekibinja kya Uganda okwolesa empisa ennungi. Oba kyetwandiyite field exercise lwakuba kati basooka ne basoma mukirasi ngabalala then ne batuuka ku kye bayita command post exercise. So kati awo babeera nga bali ku headquarter, abasirikale bali eyo bali mu operation zaabwe, kati ne balaga staff bo ku headquarter kikye bakola kabaffe. Ebendera yaffe nga bwesiiba mu bbanga nabo bwe batyo bateekwa kugira okubeera n'empisa zaabwe. Buli kimu kye bakola bakirabire ku levu ya bendera. Omusasi waffe waaviiriddeyo mu barracks eno ng'amagye gasimbudde okwolekera e Rwanda.